Hapa tuko nizamu linde fro kama linde fro hapa na wambu waviana waviana Fardc sinjo niko nataka kimbia na maunduki maminishu njo tunadeside basi kufurugana na wabu waviache waviana shepe kitu gombo mgini hapa tuko deja hapa kunivua kwa zaina yulu wapiaje ruti endemia angali mwilima male haingia sake waviana wangana chunga ulinzi. Hapa tuko nila mulinde fro kwa mulinde fro hapa na wambu waviana waviana Fardc sinjo niko nataka kimbia na maunduki maminishu njo tunadeside basi kufurugana na wabu waviache nkwaniriza nategwe mukwano gafe atugubira iranga kujukiza anti subscribe update okuva mu gwanga ya Democratic Republic of Congo Eastern Congo mu bitundu ebyenja ulongo kulwanagana ko kuchagena maso nadala mu kitundu echa Sake Ituri ne bitundu ebirala ebyenja ulongo kulwanagana kwa manyi wakati we kibinja kyabayekeraba M23 namaje aga Fardc awamu nabajasi okuva mu Southern African Development eranga abajasi bana basadak nabo bali mu Democratic Republic of Congo nga begata ku maje aga Fardc okulwanyisa abayekera abana ba M23 deployment yamanyi ekoleddwa mu territory ya Nyirangongo era kigambibwa nti abajasi ba Fardc already bayiriddwayo mu bungi olw'ensonga nti okulwanagana kwa kukyagenda maaso mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga lino erya DRC ate ku ludda olulala mu kitundu ekirala ekibinja ky'abavubuka aba Wazalendo nga bano baweebwa ebyokulwanyisa bannansi b'eggwanga erya Democratic Republic of Congo abasalawo okulwanirira eggwanga lyabwe ekibinja kino ekya Wazalendo abalabiseko mu kitundu ekimu nga bali mu kujja Emmundu ku bajasi b'eggwanga erya DRC aba Fardc era kigambibwa nti abajasi bano babadde ku lugendo nga bagenda Goma okuuma wabula kigambibwa nti ekibinja kino ekya Wazalendo kyo kibasazeeko ne kibajjako emmotoka zaabwe ne kibajjako Emmundu n'ebyokulwanyisa ebirala eby'enjawulo ekibinja kino ekya Wazalendo nga kibadde kikolagana n'amagye aga Fardc era bakyakolagana kigambibwa nti bo basazeewo kubanga ate bakwata ekkubo erya Sake bana abavubuka bagamba nti bateekeddwa okulemesa abayeekera ba M23 okuwamba ekibuga Goma era bo basazeewo okujjako Emmundu abajasi ba Fardc ababadde beeyongerayo Goma bo ne basalawo kubanga ate bagenda mu kibuga ekya Sake ng'olunaku olw'eggulo kulwanagana kubadde kw'amaanyi mu kibuga kino ekya Sake era abantu bangi badduse mu maka gaabwe nga tebakyasobola kubeera mu kibuga kino olw'ensonga nti amasasi gabadde geesooza buli sekendi buli dakiika nga tegasirikako abantu bano basazeewo okulaba nti basalawo badduke maka gaabwe era beetiseemu ebyanguwa ne babaviira wabula kigambibwa nti wanangana kuku chagina maso Eastern Democratic Republic of Congo. Abakuru mu United Nations abagenze mu Democratic Republic of Congo nga banono basisinkanye President Felix Tshisekedi kigambibwa nti bano balagidde abayekera ba M23 bayimirizo okulwanagana era bano bawe ekitiibwa Luanda Process Peace Process era kigambibwa nti bano bagambye nti ekikolwa ekiri mukolewa ku bannansi mu Democratic Republic of Congo naddala Eastern Congo kikolwa ekityobola eddembe ly'obuntu era abana abakulu aba MONUSCO basazeewo okubanga basaba abayeekera bana ba M23 bakomye okupanagana okugenda mu maaso. Stay tuned, don't forget to subscribe.